Mugamba mutya abali ku channel ya Fate wa Chaiti YouTube channel ya Fekembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku lwa leero waliwo omukyala wano wambuuzizza ekibuuzo waŋŋambye nti singa obeera n'omwana oyo omuto nga wa myaka 7 n'amera enviiri z'owansi n'ombuuza nti tekiba kibi omwana oyo emyaka egyo okumera enviiri z'owansi ku bukyala bwe? Tekiba na buzibu era kibeerawo, kibanga bw'onalaba omwana oyo omuto nga wa myaka 7 n'afuna olubuto. Mwebali abaana abo abawala nga kaana kato myaka 7 n'afuna omulenzi n'amuzannyirako, omwana oyo n'afuna olubuto. Kati n'ekyo olaba omwana wo nga wa myaka 7 myaka 8 ng'ameze enviiri z'owansi, toba na kutya kwonna, taba na buzibu bwonna nti oba muntu wa bisiraani nti oba muntu wa ngerigeri. Tekirina buzibu bwonna, tujja aba ayanguye bwanguyi. Nga bw'olaba ennaku zino abaana bamera amabeere nga bakyali baana bato nnyo, olaba akaana nga kato naye nga kasonya amabeere. Mukitegeera n'olwekyo tekirina buzibu bwonna, tekirimu sitaani, tekirimu kugamba nti oba wa bisiraani nti oba oyo wa ngerigeri. Nedda, kyenjagadde okubeera nga nkubuulira, toba na kutya kwonna, bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Fate wa Chaiti YouTube channel yaffe Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.